Ate mwatu jeno Yoweri Tipwabura Museveni asabirira kimu ennaku zino esatu eza African Summit eyomukulu Joe Biden zigwako di olwensonga nti oluvanyuma ate olwokumukukusa omufulumya woteri ye okubanga bamolekeza ekifo emikolo jigendo kubeera ate kyaddaaki yadde ne red carpet tebamuteereddewo obusungu bwawulira security gye yasubidde okubanga emuweebwa ate mwatu nayo teriyo ProGen Media fe tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa live updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo nagamba ekintu kimu osooka ngaate mwatu no likinga video ate woba maze nobanga gwe omupya osubscribinga nonyiga nakade aka notification okusobola okubanga tosubwa gulire lyonna ate gwe omukadde oluvanyuma no commentinga endowooza yo era nentumira kubaana abali wano mudungu liye Dubai ate ne mbagamba chemukola chamanyi nyo n'abaana abali e Qatar n'abaana abali e Jordan Saudi Arabia yona jimusinzira esawa zino ne World Cup akute wansine waguru golwa lero bufaransa egenda kwatagana n'ensi ya Morocco fena tusabirira Morocco kubenga abafirika na yenga ebyunga obitadde kubali ate mwatu kyaddaaki embeera ya jeno Yoweri Tibwabura Museveni ni mugwanga eri America te yeyagaza yadde nakatono oluvanyuma olw'okufuna intel nti ate abantu abeekalakaasa bayinza okuyita naddala ku woteri ye eyo story najikuwadde omukulu bakedde essaawa ng'emu ate mwatu okusinziira ku budde bwe babadde balina okuviirayo ku woteri ate mwatu bo ne basobola okubanga bavuddeyo nga bukyali basobola okubanga beewala ekibambulira naye mu mbeera eyo okutuuka gy'abadde ayina ofunira emikolo gye yagenda okweteekeratekera yabadde nga mu buwandiike yali ya ndikanga saba security wedako na yate mwatunga tewali yade ne security nemu atenga ne red carpet teri ya muteredeyo ebintu nga bino Yejjusa echa mutute mu gwanga eri America olwensonga nti buli watuka busungu bwerere atenga naye akimanyi esawa zino BanaUganda beyongedde okutalaga ekibuga Washington nga bagezaako okubanga bamufefetta atenga bawanise ebipande nti temuyinza kukyaza ate dictator munsi ya America ProGen Media likinga commentinga hero subscribinge nga bwe chukua updates.